We accompanied this lawyer to the cells, and we found our clients are not there, and he confirmed he came alone. I do not know what the explanation the prisons have, but I know that the Constitution does not allow proceedings in the absence of the accused persons, and especially Article 28(5). Which reads as follows: except with his or her consent, the trial of any person shall not take place in the absence of that person, unless that person so conducts himself or herself as to render the continuance of the proceedings in the presence of that person impracticable. If I may stop there, that implies in the presence of the court. They are not here, and therefore the court cannot proceed to the rest of the section to make an order that either they are removed because they are not here and they have not done anything, or that the trial can proceed in their absence. And this particular provision of Article 28 is reenacted in the Trial on Indictments Act, TI, Section 55(1), which again repeats, except with his or her consent, the trial of any person shall not take place in the absence of that person, unless that person so conducts himself or herself as to render the continuance of the proceedings in the absence of that person impracticable, and the court makes an order for the person to be removed, and I've said they are not here, nor have they done anything to merit removal, and the trial to proceed in the absence of that person. I will not go to sub 2 because a decision has not been made pursuant to 1. So, my Lord, even before I go to the happenings of yesterday, I would like to pause it there and ask my colleagues if they have something to add, because we need directions. If my colleagues wish to ask, Bakiransi baffe tebaliwo muwulidde ekibadde Luzira nti babagambye nti wakyaliwo issues eziri wakati wa kooti ne balooya baabwe. Ensonga ezo muzimanyi tuze tuzoogera enkya n'eggulo, yadde olwaleero nga kanso babagaye tetuzigenzeemu, naye ensonga enkulu ziri ssatu. Application ey'enforcement of rights eyawaabirwa General Muhoozi ne banne, ey'okubiri ye matter ya bail, twateekayo application Justice Baguma n'agaana ogifixinga, ey'okusatu ye kutulemesa okubalaba e Luzira mu mbeera etategeerekeka, ng'ate waliwo court order tugamba tugende tubalabe ne gadgets zaffe nga tubeera nazo. Ensonga ezo ssatu olwaleero akutteko ensonga y'okugamba nti application mwe twawaabira General Muhoozi ne banne, kuliko General Muhoozi, kuliko ahimbisibwe Kano ne Lieutenant Kano Peter something. So abo abasatu nga kwe kuli n'Attorney General olwaleero tebabaddeewo wano. Njagala mukitegeere nti yadde awadde ennaku z'omwezi 3 abo abasatu be twawaabira nga kuliko n'okuna ya Attorney General tebaliyo. Kati ensonga eya bail application tagikutteeko.
eyo twagala nayo bail application efixingibwe. Twakasaba bail emirundi ena nga agaana, twataddemu bail application eyokutaano tannagifixinga. Then n'ensonga endala ey'okulaba bakirandi baffe nga bali Luzira tujja giraba nga babaleese wano. Naye na application gyataddeyo kati olusozi gambalaga leero olutalo oluliwo lwa kuyigga Muhoozi kumusavinga application bamuwadde ennaku 7 yeewozeeko. Justice Baguma agambye nti Muhoozi Kayine Rugaba alina okwewozaako mu nnaku 7. Kakati olutalo lwe tulina nti olwaleero n'okutandika olwaleero tulina okufuna summons zino oba notice of motion tunoonye General Muhoozi wonna waali. Kyemuwuliddero ni kiza kyabadde asaba omulamuzi atuyambeko okutugondeza ku mulimu ogw'okuyigga General Muhoozi Kayine Rugaba okumusavinga wamu ne bali ba Lieutenant Kano ne Kano ato ne General ye mwangu kuyo tujja genda wali ku kyemba zetu musavinga ne bana abasatu lusozi lwe tuliko era ogwo mulimu tugenda kugukola okuyigga General Muhoozi wonna waali tumuwe empapula ajje yewozeeko. Ebirala tujja bibabuulira nga amaze okuteekamu defense ye ebigenda okuddako. Kati awe tuli naye n'ekirala twagala mukulu Justice Baguma fixing a bail application. Muwulidde tumusabye tumugamba fixing a bail application n'agamba ajja kutuwa olunaku naluta lutuwadde. Dr. Besigye yakamala ennaku 572 mu komera wamu n'Obedi Lutale. Twakaleeta bail application zinya tezinnawulirwa. Application yeyo ebaddeyo okumala ebbanga twagiteekayo lwaki mwami Baguma agaano gifixinga. Eyo nayo tugenda giremerako afixing a bail application na yeewulirwe nga tetunabagenda ku musango. Kisembayo kwe kugamba nti badde n'abajulizi 2 Jatiko balimbye bali around bali wano baba kweseewa tubadde mu court babuuza waliwo abajulizi mu court. Justice Baguma badde alina okubuuza nti bali ludda wa abalabeko teri alabye ku bajulizi be bagambye nti babaleese mu court. At least tulinze basituke mu audience tebasituse mpozi nga baba kwese mbulu ate court teyinza kukkiriza nti okweke omujulizi around tewali wano bisenge. Buli court chamber zirimu omulamuzi buli kasenge kalina mpozi nga babadde mu buduukulu wansi. So ekyo nakyo kibadde kya bulimba nti baleese abajulizi nabo tebaliiwo.